katiriza abasebo ne banyabo olwalero leader opposition ajogeddeko kanjongereko obumu obumu manyiti fena twasinkananga tuva mu ntambula za njawulo bakinyonzi abavuzi bwa boda boda abakubi b'endoli n'abalala bangi naye twasinkana kubanga twalina embeera tunyigiriza fena ne tufuuka omuntu omu ne tutandika okwerabira mu kifaananyi kye kimu nga bannayuganda ng'ekitugatta kye bayita people power obwo buyinza obuli mumu abantu mwatulonda tubakiikirire era tubakiikirira mu mbeera gye mumanyi gye tutambuliramu nga tulina councils naye nga nakyemali asobola okuyita mu ezo councils oba olumu nazimula nga bazimula ekooti nga bazimula parliament nga tulina parliament naye ng'okugyako okumulabisa obulabisa amaanyi erina matono kati twesanze baganda bange nga tulina okubeera obumu tukinotusinze nti waliwo okwerumaaluma kungi nnyo nga bwe mbagambye nti oba oli awo nandibadde nwanira eyo ne mulya nti yabadde eno naye ate amafu ebyokusima amafuta babisazizaamu ekyo gyegimu ku mirimu gyaffe baganda bange nga leader of opposition babeera mu parliament ne balwanira eyo naye mbadde nnyina okujja wano nga njagala mutulabeko nga tuli ffenna wamu lwaki bwe mutulabako nga tuli ffenna wamu nammwe kijja pakuma nga muli wamu baganda bange tulina okubeera obumu temukkiriza kwawukana ate okusingira ddala nga mwawulibwa abakulembeze bammwe ze njagala okwesimba mu kifo kino ze njagala ba mp njagala ba kansala njagala ba meeya ne twesanga nga tufiiriddwa omulama omunene ne bwonoolonda kansala ne bwonoolonda emeeya ne bwonoolonda mp nga nakyemalira yakyali pulezidenti era abamu ku bo naddala banafu ajja bakozesa kyenjogera temukimanyi temunnalaba ku bakansala babatunda temunnalaba ku ba mp babatunda kaakati musigale nga muli bumu musigale nga muli buki nga muli bumu mwewale okulwanagana enkota yaffe tetulwanira minwe bassebo ne bannyabo ate bwe mulaba omuntu alwanira omunwe nga mmwe muyina si nkota yakawabula olusuku lwonna lwammwe kyo temukkiriza muntu alwanira munwe oba kiwagu kubawulayawula kubalemesa lusuku ensonga eyo ng'agimaze njagala mujjukire omulama omukulu omulama omukulu gwakuggyako museveni nakyemalira gwe mulama omukulu olunaku lwajjo nabadde jjinja nga nebaza abaana b'e Busoga mumanyi lwaki batuwagira nnyo Busoga mumanyi lwaki batuwagira nnyo mumambuka kubanga ennaku ebalumyeko ne bagiraba kubanga bo tokyalina bannyonnyola mwe abasinga wano muli bato temumanyi nti Masaka yali ebaddeko nga kye kibuga ky'abalimi wane Masaka wava ebigambo nga manyi zaabala nga teweetaaga kugenda mbu wafuna diguli simanyi wasomawa okuvuga emmotoka empya wano mu Masaka naye obwavu businga wano mu Masaka ekizibu ekireeta ekyo nakyemalira Museveni si kirala leader of opposition akibagambye nti tulina endwadde ze tulina okulwanyisa wadde asoose ziri n'asembyayo eri naye nze njja bagamba nti endwadde ezinga obukulu wano mu Uganda ye Museveni bagezezaako okulemesa guno omupiira ogenda mu maaso nga bakozesa ebola 19 era njagala okwebaza meeya waffe n'abakulembeze abayimikiza essuwa nti guno omupiira gubeerawo uganda okufaanana n'ensi endala zonna zonna babadde bakwesinga epidemics endwadde nga ebola ebola si mupya ne mwali mwewunyizaako mwabadde mwali mwebuzizaako lwaki ku mulundi guno bamukozeseza okutulugunya abantu n'okubanyaga eyo nno yenkola ya Museveni so nga bwe tulwanyisa covid 19 nga bwe tulwanyisa ebola 19 nga bwe tulwanyisa ki tulina okulwanyisa Museveni kubanga kye kizibu kya uganda ekisinga nopa ngambye bamuyita Museveni 86 simanyi oba
ogwo gwe mwaka gwe yagiramu oba gye myaka gyayina nebina bikabifaanagana. Baganda bange, njagala okuba wano nga mbawadde obuyinza bwe mwatulonda tukikirira people power. Era bwe tubagambye tuli mu lutalo, njagala buli omu ku mmwe amanye nti alina obuvunaanyizibwa si ffeffeka. Ffe tukulembererera mu office ze mwatuteekamu naye namwe mulina okukulemberera gye muli. Njagala kuva wano nga mbacyagi nze mwenna temuli relaxinga, tusamba omupiira guno, tugusamba ne twegatta. Naye ekizibu kye tulina tekinnaggwawo okuggyako nga nakyemalira avuddeko. Buli omu ku mmwe alina omulimu ogw'okukola. Njagala okugabana nammwe obuyinza bwe mwampa, mbawe obuyinza buli omu ku mmwe alina obuyinza obutambuza eno enjiri wonna, oba ku lumbe, oba mu kirombe, oba mu galagi. Gamba munno, konekitinga ne munno, n'abo abatannaba kutegeera mulamwa gwe tuliko, mubaagaze omulamwa gwe tuliko. Nabadde Busoga jjo nga muganda waffe Kaluuya atwegasseeko okuva mu kibiina ky'abatujo kya NRM. Buli atwegattako mumwanirize baganda bange, mubakwane, mubakoleko omukwano, mubalage amazima ge tulaba. Mugyewo ekyo ekifaananyi kye bagezaako tusiiga nti tuli banyiivu, tuli bakambwe, tuvuma, tulwana. No, twogera mazima, mubagambe amazima, amazima gajja ba convincinga. Twetaaga ttiimu yaffe ekule, egeje. Abakadde abatannabategeera mubabuulire mu lulimi lwabwe. Omunaddiini sooka kuwa ddiini y'ekitiibwa olyoke omubuulire enjiri yaffe. Ow'eggwanga sooka owe eggwanga ly'ekitiibwa olyoke omubuulire enjiri yaffe. Mubaagazise kino ekintu kye tulimu. Eno gavumenti namba mugibaagaze, ate eri mu kola olredi. Kambawe example emu, bannyinaffe kubanga tewakyali mirimu wano, bagenda mu Buddu, beebeetwala mu Buddu, beebeetwala okubeera ba slave. Bangi ne babatundamu ebitundu eby'omunda, ne babatundamu ensigo, ne babatundamu amabugwe nga bakyali bantu. Tuli ku kaweefube okw'okuggyayo baganda baffe. Tetusobola bamalayo okuba bangi nnyo, 10 na 10. Ate gavumenti ya Museveni buli lunaku ebatikka, ebajja wano, bava eno Buddu, bava muno mu Greater Masaka, bava mummwe. So tukola kye tusobola okusolvinga embeera eyo, naye tubeetaaga nammwe bassebo ne bannyabo okulaba nga tulwanyisa nakyemalira tumuggyeko, ate nga tujja kumuggyako. Njagala okumaliriza nga nziramu ensonga gye nasoose ey'obumu. Tewali we tusobola genda nga tetuli bumu, tewali kye tusobola kola nga tetuli bumu. Tugezaako okuba obumu abakulembeze, naye mwe abantu mwe musinga obukulu mubeere bumu. Ate obuyinza bwammwe bwe mwatuwa, mutujjukize always nti mwe bannannyini buyinza. Nkibagamba bulijjo, ye mwe babosi baffe. Wakati mu kuwa abakulembeze ekitiibwa, siwagira kunyooma bena. Nammwe ababeera ku social media, temuŋŋoola bakulembeze, mubawe ekitiibwa, naye mubagamba amazima. Mutugamba amazima mu mukwano, mukutuwa ekitiibwa, mukutwagala. Eyo nayo engeri gye tugenda okwekuuma nga tuli accountable ku nsonga ze twabasuubiza, y'engeri gye tugenda obawa ekifaananyi ekirungi. Nammwe abanaayagala okubeera abakulembeze, kuba zino office ze tulimu zammwe, twagala kuinspiringa gw'omwana ali mu senior 4, gw'omwana ali mu senior 6, gwe omuvubuka ategeera naye nga weetya, njagala omanye nti nawe osobola okulemberanga ffe ng'ogoberera obuntu bulamu, ng'ogoberera amazima, naye okusingira ddala ng'omanyi nti oli mukozi w'abantu, olina okukola kye baagala, olina okukola ekibayamba. Bw'otokikola bajja kujjawo ba replacing oyo anaakola kye baagala, kubanga people power is our power. Kamalize nga mbeebaza abakulembeze bannange, mbeebaza ne mbaddiŋŋana ne mbaddiŋŋana kuba ebigambo byokka byennyini obbawa. Tuli mu kulwanagana ne nakyemalira alina ssente, alina emmundu, ne musigadde muli ku mulamwa, musigadde mulwanirira abantu. Temulekeraawo bannange, temulekeraawo. Nammwe muwagire abakulembeze bammwe, kati n'obugambo obwo munzikirize ate ŋŋende ntekemu gyendala.